kubajjukiza nti ne programu yaffe ey'okuzimba mu kibanja mpole kyagenda mu maaso yasobola okujja mu inbox ne tukubuulira engeri weekolamu oba engeri gy'osobola okutandikamu naffe okuzimba mu kibanja mpola. Twagala kujjawo eyo embeera ey'okugamba nti bw'olinda oweze miliyoni 3 otandika ozimba at the end of the day wozifunira ebizibu bijja kuba bingi ne basisawo bazirinze ne babulaza bo nabo bayinginiya abafere bajja kuba bazirinze zonna ziyola omulundi gumu. Ffe tugamba tandika naffe ne kampani registered kampani erina license osobole okuba nga otuukiriza ekirooto kyo. Twagamba ffe tuyambako we speed up, we do as a catalyst to speed up on your dream, okay? Okulaba nti ostickinga ku dream yo oba ku kintu ekyogenda okukola. So inbox us on that number tulabe ekyokukola oba ekyokuba nga tukwasaganyiza wamu okulaba nga otandika tukugjemu okutya tukugjemu okugamba nti tekisoboka. Nakolako n'obulumu bubiri. Lwaki mbamba wannyo buno bulumu obusooka? Mba nkuwa the beginning nti otegeere luumu emu weba ezimbibwa ssente zino. So kati gwe oba olina luumu mmeka oba oyagala luumu wezi kiziba mu ssente mmeka, you do the estimation. Okay? So mathematics oyo gwengezaako baleetera wano mostly okuwaamu ekibaluwo nga towetaaze kusasula, towetaaze genda kukwebuza ku muntu. That's what I do. Naye abamu mulwawo kitegeera nti bwe mba nkubalidde bulumu bubiri obwa rento bulumu bubiri obusookebwako obutono obusookebwako n'omanya nti buggwera mu miliyoni weziti, kati awo olina okugamba kati ate ziri zo ziggwera mu mmeka? Okitegeera? Kuba two single rooms sometime bazikola nga ziyiwa sidi emu. Okay? Ezisookebwako ez'omuntu w'owansi bano ba 7,000 ezo muzimanyi. Single room 2 abasinga bazizimbye ennyo. Abantu abasookebwako omuntu ng'ayingira bizinensi y'okuzimba ow'owansi asookera mu buno bulumu 2, 3 n'abuzimbawo 3 obuzigo bwe 4 n'agenda ng'ayongerezaako n'asookako kamu 2, 3. So kati babumbuuza nnyo, ndaba nnyo mu buwookinga nnyo, that's why mboogerako wano. Naye ng'obulumu 2 kyenyinza obbagamba mu samale material yabwo obukomerera okubujja wansi paka okubukomerera butwala mu miliyoni, buli mu miliyoni 7 material. Miliyoni 7. Okay? Buli mu miliyoni 7. Kyekyo oba omanya. Awo kiki kyenyinza obbamenyeramu mu nsonga eyo? Gwalina peni wandiwandiise. Kyenyinza obbamenyeramu awo nti buloka bwetaagamika. Kuba ebintu bye mbagamba just logic. Biki bye weetaagako ebikulu. Tekikwetaaga kuwandiika buli kimu ekiri wano. Kuba ebimu otukaali nga bikyubuka. Ne weetaaga kubalansinga n'omanya kiki enjagala kuno kiki ekikulu. Okay? Nti wano ekikulu ennyo kumanya bricks mmeka ezigenda ezikozesebwa. Sente ezo nenzinoonya. N'okwata n'obala, mba njagala nnyo n'obala. Olaba musobola okubeera ku TikTok n'obeera ku Facebook oba ku YouTube n'olaba video ebe music oba movie for 2 hours. Naye ate ekintu ekirimu ekigenda okuyamba oba ekintu ky'oli mu kukolerera kyo n'oyagala okiwulirize mu ddakiika emu, oyagala okiwulirize mu ddakiika emu, oyagala kuwuliramu point emu. No. So bricks awo wetali just bricks meka 15,000 kisinzira ka protocol oba ploti weefaanana. Ploti weba mbi eri omusingi mugula block ezisooka zonna ne ziggwera mu musingi. Olina agamba laba byeyambalidde. Balaba kale oli byabala ku online nga mugamba oli munnange yatuwabya. Naye nga ploti yo baaba weetaaga omusingi nga muwanvu okunoonya level. Lwaki bakola omusingi nga muwanvu nga bazimba ennyumba? Olina azimba omusingi nga muwanvu n'ogamba yii bano baaliko ki? Bakola omusingi omuwanvu oba tukola omusingi omuwanvu nga tunoonya level. Tunoonya level
ekitunyonyesa level operate yo eba teyatereera. Okay, poti yo eba esiropinga nga wakkirire wamu wawanvu eno ewalala wakkirira. Era that's why weba tugenda zimbako ennyumba eyeegasa nnene ya residential, we advise you tuleta grade and toka tulevolingako n'okendeeza n'okibanga kigenda kuyamba kukendeeza ku material gw'ogenda okukozesa. Kitegeeza bulooka n'omusenyu ne seminti oba bigenda kenderako mu musingi. Okay, so kati gw'ogula pooti w'ogamba nti bazimbirewo naddala ng'ozimba nnyumba nnene, sente ezo zigenda kuggwera. Bulooka ze musooka okugula zonna ziyinza okuggwera mu musingi, whereby nti eno waggulu muyinza kuba muli mu bulooka kuva musingi line koosi zibeera koosi nga 3, naye ng'okufuna level ya koosi ez'essatu eno wansi zikubisaamu like olina koosi nga 8 oba koosi 10 oba koosi 12 nga ze ziva eno wansi zikwate level ya ziri koosi 3. Ekintu ekyo nja kibalagako mu field wekibeera. So tuba tunoonya level. So lwaki ngamba ngamba bloke 10 nnya mu bitane bloke 15 kisinziira omusingi gwo gugenda kulya bloka mmeka wafaanana watya ne size. Seminti ojja kuba weetaaga jasera na zensawo nga 3 kwa 3.5. Okay, omusenyu weetaageyo pa sand weetaageyo motoka 6 ku 7. Emitayimba weetaageyo mitayimba nga 12 najo. Ringi wire nawo weetaageyo pieces pairs nga 7. Binding wire weetaageyo just kilo nazo nga 10. Kiki ekirala awo hoop iron weetaageyo lolo ng'emu. Okay, emiti ojja kwetaagayo emiti nga 20. So kyekirala awo kyetuyinza okwogerako ezo singuluumu tuuke bazikomerera. Ojja kwetaagayo era emiti oba oteeseza emiti nawe oyinza okwetaagayo emiti emirala 25. So oba buyiwa side emu amabaati oba ojja kwetaaga amabaati pieces nga 18. Okay, nga sibugazi. Okay, so kyekintu awo kyenyinza okwogerako. Emiti njogeddeko, misumaali njogeddeko. So mu bufunze ze sente zoba weetaaga wali waggulu ze nabagambye nawo mu material buba mu miliyoni 6 ku 7. Okay, according to the size ne location yo w'obutadde oba ekitundu kyo we buli material engeri gyatundibwa. Bino mbibawajja si musamale nga kunyumyamu olw'ensonga obedde muba mubiina omwo nga njala kuddamu kwongera kuba kutangaaza mu abo abanfolowinga ababaagala ekintu wekityo. Okay, so obwo bulumuzi ojja busanga nga kuliko akasitowa single rooms. So single rooms ezo mostly ezo nezizimbibwa kati kubeerako akasitowa. Okay, kuba omuntu aba agenda ogenda mutasobola kuba nga asula n'ebikopo n'amaswali n'amasepiki bibeerako akasitowa waateeka amanda. So ezo single rooms kati ezizimbibwa. So n'ensonga eyo mukimanye. So nsigadde nga nze SBM nga mbaagala nnyo mwekuumireko musigale nga mubeerako. Gwe wenna ng'oli eyo olina project yo oyala kutandika kuzimbira osobola otweyuna. Okay, n'okuba ku namba zaffe ezo oba n'otutextingira ku WhatsApp kweyo ennamba gye nteekako ya kusigira langi, house plan, amasannyalaze, mazzi, byonna tuba tubikolerako ku nnyumba yo. Nti bwe tujja ku nnyumba yo okuva weetandikira paka weggwera services zonna tuba tusobola ozikuwa. Okay, kuba buli category tuba tugiyina. Okay, abantu abazimbi oba abali professional. So just kebera kweyo ennamba tube nga tuyogera ebisingawo oba nga tukwatagana. Mbaagala nnyo.